Ochalaba program omuntu w'abantu ng'ewagiddwa Marika Curry Powder. Kasange mu supermarkets zonna Marika Curry Powder ke kanzaali kaffe. Kulisayo nnyo mukummulamu okwo tukyagenda mu maaso n'omuyimbi Judith Babirye bw'oba wakatweyungako tuli mu kunyumyamu obulamu bwe. Wambatira omuntu wange ow'omunda nsasira nziza bucha nkwetaga kwekiddukiro kyange. Wakajja kuki waine embeere kusukulumyeko noyita mukama wambatira omwoyo gwo. Akayimba ako bwe nali mu senior 6 vac nali mbeerawo Namasuba waliwo baganda bange babeerangawo omu bamuyitanga mukyala Rose Sajjabbi essaawa yalira okola mu Compassion International ate omulala bamuyita Rose essaawa eno bamuyita mukyala Olukya badde yakafumbirwa nazaba ne baby baberanga awo ku Namasuba mweyagidde ku stage n'ogenda omunda. So mu vac ya senior 6 waliyo abantu abali babulira enjiri nempulira ebigambo ebyo. Nga bali babulira nti wambatira ngenjo ngenkoko buwambatira obwana bwayo bwe kiti era bwe kyali kugamba mu bigambo bye bayogera mu ennajja oluyimba olwo okwenenya okutambula ne Katonda lena buno obuyimba bwange obulabu bwava mu nze bulito menja he rose from the grave bwe bityo. So wengenda okulakulamu wano mmaliriza campus nga message eri yansigalamu ennyimba ezo mwe zaava nengenda nga nnyimba. Akayimba ebakakuba awo watandikira munnange obuyimba babukuba obuyimba ne bufuuka obuyimba ndowooza lwakwenda kwezo baki oba abantu bajjumbiranga nnyo music. Ebiseera ebyo waliwo ffe wetwali eyewaffe ekajjansi ne batugamba waliyo omuyimbi omutajja ayagala sente ayambala obusuuti obw'omulembe nga kayimba wambatira kafuusa akayimba naye munnange obuyimba obwo bwinenge gye bwakwatayo naye ate nze nalwawo nnyo okukitegeera nengenda okulaba nga abantu nga sisosodde eddiini nga banjagala era bwe nava okuva kuwambatira sadda mabega Katonda n'agenda nga nnyambusa mpola olwo ofuuka serebu sinnamanya nga tonategeera nti ofuse serebu. Akayimba okatuuse ewaka maama yakawulira ddi ne taata? Akayimba ako bakawulira batansoka kuba ku radio naye basooka okundabako nga nkayimba ku mbaga yoyo oyo cousin sister waffe gwe bayita Juliet Sajjabbi kati yafuuka Juliet Wabwire auditor mu kitongole bakita Compassion kati aba afumbirwa era nga abayimbi b'ennaku ezo abaaliwo olwo Judith Babirye akyalina obuviri bwaffe buli obuto ate nedda awo nno nali nina enviri zange awo nali nva campus nga nina enviri nnyingi baali tebannazikusazisaako ekyo gw'okyogedde tugende mu maaso kale kati nzadde ekibiri kyange ndabise bulungi nnyo ne bayita abayimbi ab'amaanyi abaliwo mu gospel. Nali nyambala ekiteeteeyi kyali kimyufu nnyo era nga kya sister wange oyo afumbirwa nga yakimpadde nga kiwanvu it's a party dress nga kyali it's like red maroon nga osulyayo kasikafu nga ndabise bulungi nnyo nali kawala katono ndabise bulungi nnyo n'ennyimba kawambatira ne bampa ssente nenga owange nno olwo okuddayo bikugukemu ebyokuyimba era mwana wattu nandiyagadde naye nga bwe nakugambye ebitabo eby'obukulu bimenya nkirowoozezaako nnyo nekinnema nekyensazeewo nze kale okulira muli omutima gwange weere
muwala wange Nana mulungi kati yawezezza emyaka 8 naye ye namutandisaawo okusoma gita era kati asobola okuba gita ye bulungi ng'oyimba bwe obwekito naye kwegamba kyali kye nandiyagadde kwegamba nti nga nsooka okubira ebivuga mbisu naye maama oba obudde munnaye nze maama nze muyimbi saatambula saagala kudda mbita mu ssaawa. I love her because she's the greatest thing that happened to me, and she gives me whatever I want. She gives me a lot of love, care, and everything. Bw'oba onnyonnyola omuntu mami ng'ogamba mami wange afaanana bw'ati ne bw'ati ne bw'ati oyinza munnyonnyola otya? Mugamba nti mama wange muntu mulungi era ye abeera awo ku lulwo. Mami byakola bikunyumira omulimu gwakola? Iye. Obuyimba bwo obumanyi bwayimba? Tuyimbireyo ku kayimba ka mami akasinga okunyumira. Mama mu butuufu toyina duplicate, mama ndibeera wotya ng'otali nnyabo. Mama toyina sente, mama toyina zaabu, naye omukwano gwa mama tegusangika. Wandyagadde okukola omulimu mami gwakola? Iye. Naawe oyimba? Iye. Sooka otuyimbireyo. Mami, I love you today forever, much more. Mami, I love you today forever, much more. Ova kuwambaatira? Ava kwambaatira n'ezzaako album bagiyita Biyinzika. Nengenda kubeera nange. Biyinzika kwanika kuli mu lugamba nti nkulaba okankanye nnyero wettemu olw'embeera gy'oyitamu. Kwata ekitanda ky'ogolokoka kuba mu linnya lya Yesu byonna biyinzika. Ndukutudde. Naye nga album olima lwe basinga okwagalako ku album erugamba nti Isirayiri eri mu ddungu balumwe ennyonta n'enjala bakowoola erinnya lyo. Kyekyaddaka bugwe yenna yayika kati kola segamba nti osanidde kati akayimba ke basinganga okwagalako. Kati kambuuza eddoboozi lino walikolerawa? Eddoboozi lino Robina nga bwe nakugambye nti ndi kyendi kubanga Katonda yasalawo nkibeere. Mpulira abayimba bakola kye bayita drills ne bakola oba voice maintenance tolya kino tokola ki. Obulamu bwange buli ordinary. Sikola ki bonzukusa ku mwendo ogw'ekiro nja kuyimba, bonzukusa ku ssaawa emu nja kuyimba, wonna wonsangira. So sina kye nakola, Katonda yampa bw'eddoboozi. Olwo wakafuluma university oyingidde obulamu bwe twandiyise obwa serebu. Oyimba abantu mu church bakulaba. Wazanda nali serebu. Ndoza tukati atoba serebu bulina level kati wali oba nali njagalwa. Ate n'ekigambo serebu nali sikitegeera. Nga teweefiirayo. Nga sikimanyi nakimanya nti ne mu nsi ki gye kiri. Ne kwegamba nayimba kubanga bwe nagambye Dr. Bwanika n'Omusumba Roman Sewagudde. Batandika okunnoonya. Bwe banzuula bandeeta entinda, ntandika okubeera entinda. Awo bakupangisiza. Nali nepangisiriza. Ne banyamba okuzuula ennyumba n'enjingira n'enzija mu church. Bagiyita Christ Witness Church. Ne kakati ekyaliwo era esumbibwa Omusumba Dr. Bedi Bwanika. Olwo luli wali toyina church? Nalina church Namasuba mutawasabiranga bagiyitanga Living Water ng'Omusumba famita Musumba Bena nga mukyala. Ne kati bwenzire n'entinda ate Dr. Bwanika yayagalanga nnyo ekirabo ky'okuyimba ne kakati akyakyagala. Nankwatako nnyo ku mukono era n'akolagana n'omwami kati essaawa n'Omusumba Ssaalongo Buyondo, Musumba Roman Sewagudde, Dr. Joseph Serada. Olwo ssente wazijjanga waate ezipangisa? Anti kati ssente ezo ezipangisa nalinga nnyimba. Era bwe nayimbanga nafunanga ki? Ng'oyimba buli Sande bakutegekedde bivulu oba mu kanisa ogenda ogwa bugwi? Ate ennyumba gye nimpangisa era teri ya ssente ziri. Ngero omanyi atandika. Naye nga lwe nnemereddwa Dr. Bwanika ankwata ku mukono.
by then I think bayina yali ayina farm yali n'ebintu byeyekolera and is a veterinary doctor ne mukyala we so nalemererwa nkanisa ng'ekola ki ng'enkwata kuba nali nkulembera Masquire n'omukyala wamuyita Betty Namaganda mu kyaki eyo so nga batuwanirira. Oli muwala okuze omaliriza okusoma abalokole Mukama yakulaga omwami kati nga totyamu nti no ha bannange nno ntandise okkulirira yaga nti abalokole Mukama yakulaga omwami gwe mutugamba munna baani ababagamba abalokole nti Mukama yamanyi okulondwa oba weebase n'akuleetera oba mu kkanisa oba teweebase naye nga buli omu Bayibuli eyogera ekigambo kimu nti omusajja alaba omukyala ow'okuwasa afuna okuganja mu maaso gaani ga Katonda. Kati ffe ng'abakyala tukola mulimu ogwo kusaba kulindire na kweteekateeka ate ng'olabikako ng'otwalika weetegeka ng'otya mbadde nze ndi mukyala agala okwambala obulungi era nze kuva ddanga akasente kange nnya nfuna gwe wadde kasika bbeeyi naye nga bwe kateeka ku mubiri nnyuma nze omala gampa olugoye olw'essente entono ennyo naye nga nnyumya okusinga okumpa olw'ebbeeyi ne sinyuma kubanga etobaga maama olugoye nga lulungi naye alwambadde bannange okiraba so bwe nnyambala kanaagweganga kekinaku bagamba bambi ali smart wadde agwege kali cheap naye ali smart okiraba. Tugenda kudda twagala Judith atunnyonnyole wamma amaanyi agali mu mukwano agamusika nagwa mu mukwano nenniwo tuli ku Kedde TV1 olaba muntu w'abantu katudde.